Omulungi atulaba nkwaniriza nnyo mu kaseera kano we tukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Michael. Newankubadde ng'omusana gwaka mu bitundu by'eggwanga ebisinga obungi, wabula enkuba enaatera okutandika okutonnya eya sizoni. Era bwe tutunulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Afrika, bitulaga nga omukubo gw'enkuba gwongedde okuseeseetuka nga gudda mu masekkati ga ssemazinga wa Afrika. Omwono nga mutwalidde n'eggwanga lyaffe erya Uganda, ekisuubira nti nno essaawa yonna enkuba etandika okutonnya. Ebitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe mu biseera eby'okumakya tusuubira akasana okukeera okwaka, okuggyako yo mu Mubende tusuubirayo oluwandaggirize. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira akasana okukeera okwaka, okukussa n'ebitundu ebyo ebiri mu bugwanjuba awamu n'ebitundu ebyo ebiri mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe. Wabula olw'eggulu embeera eno tugisuubira okukyuka era nga tusuubirayo enkuba okutonnya mu masekkati g'eggwanga lyaffe nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 28. Yo mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe nayo tusuubirayo enkuba okutonnya nga n'ebbugumu erya waggulu mu Tororo n'Ejjinja tulisuubira okutuuka ku degrees 29. Mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubira enkuba okutonnya nga mu Kaseese ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 30, so nga mu Kabaale ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 23. Ate mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 31, nga n'enkuba tugisuubira okutonnya ng'erimu n'okubwatuka okw'eggulu. Okuggyako yo mu Arua ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 29. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe mu London tusuubira obudde okubeera obw'ekiddedde, so nga ate yo mu Nairobi tusuubirayo ekire ky'enkuba nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 26. Olwo mu Dubai tusuubira ebbugumu okutuuka ku degrees 27 era nga tusuubira nti no omusana gujja kubeera nga gwaka. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde n'olunaku lw'enkya tulindirire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Michael.